Ida umukuru ogambye nga bwegenda okubulula bannayuganda. Yes, kana ibona dero kusigira omuntu wenna kasikira bwo chikira. Tegenda kubulula munayuganda olwensonga egenda kwongera munyika. Kubanga budget yayisidwa eriko nusu kikumi ku mafuta ga petro era nga kitegeeza omusolo gugwali nnye 10,500 ate ku diesel nako kwayongeddwako nusu kikumi okwo ne kulinnya okutuukira ddala ku nusu 10,400 ekyo n'ekintu kiri waggulu era munayuganda yeekabire ate bw'otunuulira amazzi aganywebwa drinking water nayo gwayongeddwako omusolo bw'otunuulira mobile agent banking nayo yayongezeddwako omusolo layimu bino ebikozesebwa DSV mu kuzimba nayo kwayongeddwako omusolo naye nga ffe ng'ababaka twayimiridde ne tugamba speaker no eno embalirira ekyamazima egenda kuluma bannayuganda $2.72 billion kyokka nga parliament government executive yali esose kuleeta $5.58 billion kajere eyinze naye jjo nga n'obudde bunaatera n'okuziba ne baleeta kuligenda kuligenda kyekitegeeza enkyukakyuka ng'enkyukakyuka ya $14 billion kyokka nga $10 billion zigenda mu mabanja n'ebirala kitegeeza olwaleero munnayuganda bw'oba obadde obanjibwa $2 million z'otaalya buli muntu buli mutwe kakitegeeza sente zigenda kulinnya zituukire ddala ku $3.3 billion oba olomosi $4 million ekintu ekinene ennyo era ekintu ekizibu eri munnayuganda wabaddewo enkyukakyuka y'amaanyi honorable okuva ku $5.2 billion okuyingira $7 billion kitegeeza tulabawo ebbanga lya $1 trillion ezikwata 20 munnayuganda oyinza omusigira ku kifaananyi kuwa paalamenti weteekateeka okujja ensimbi zino newankubadde nga tukyali ate mu mabanja kaakati erabye ebimu ebibuuzo bye twabuuziza musaasizi omanyi kasai jastumanyi lwaki yadduka paalamenti titukyamulaba minisa omujjuvu musaasizi yabeerawo nga tumubuuza ebibuuzo ebyo tolwaleero emisolo gye mugereka bannayuganda temuyina kyetuyita taxi police olwaleero timingi olwaleero bw'otunuulira tebatulaga nsimbi gye zigenda kuva ezigenda okufinansinga budget eno so kwega bo bakubawo kikube naye nga byonna nsimbi basuubira munnayuganda nakwewola nsimbi kwegamba eggwanga banaatera kulimogejinga banaatera kulisinga era bannayuganda temwerabira nga Dream TV abagiraba nga bagimogejinze bannayuganda batumogejinze buli omu nga ffenna batusinzeeyo nga tetumanyi kubanga waliwo percentage ekumibwako eggwanga bwe lisukka ebitundu 6 ku buli 10 okusinziira ku byobugagga byalyo n'eryewola okusinga awo eggwanga liba ligenda kusingibwayo era balirangirire ng'eggwanga eritesobola so awo wetulaga bannayuganda era twezibe bbiri Kyagulanyi yatugamujja kiwulira naye kati nga lumu July omwaka guno bannayuganda mugenda kiwulira okutuusa ffenna nga tusitwesulwanirira eggwanga lyaffe lino Honorable President yatugamba mu kaseera kano tuli mu lubu lw'abawadde waddeko naye kye njagala obeere mu kaseera kano ng'oyongera okuba nga otuteerako essira biki ebiteereddwako essira mu budget yenu of course budget era ebbanga lyonna mwayi Museveni y'olwaleero amagye gasinga okuwa sente mpitirivu olwaleero bw'otunuulira ebyobulamu ensimbi eziteekeddwako ntono nnyo ebyenjigiriza nsimbi ntono nnyo naye ensimbi ezisenga zigenda kunyweza mwami Museveni mu ntebe ye naddala ebya security n'ebirala ebintu ebitalina amakulu olwaleero bajeti emabegakawo twawadde magole yajjanga investor $578,000,000 mbutumubbulule bailout kubanga banka ya China etwala ekkolere yajjanga investor olwaleero bannayuganda bye bamuwa ssente so kati ogenda okumaliriza nga ensimbi zonna ziggwera mu buli bwanguzi bantu bazeegabanya nga ejiji bwe yagamba abantu abatawera yadde 3-4 beegabanya ensimbi z'abannayuganda ku lwa bonna so olwaleero bo bannaffe ensimbi baziteeka kusinga ku kwenyweza mu bukulembeze then bino ebyolaba eby'enguudo n'ebirala bubeera bukunkumuka muganda wange namwe abanda bw'oba bukunkumuka bwe bakakuweerezaayo kati ng'ewaffe babaweerezaayo 9-3 bakolerwe oluguudo lwa luweero kyokka obutalangu ako kakunkumuka
okusinzira ku sente bannaffeze balya neze babba bo basobole okwegaggawaza. Ngatumaliriza Honorable, wabaddewo okusika omuguwa kuyisa ennyongereza olunaku olwabadde lusemba emabegako wali nga tetunnayingira bajeti. Naye mu nnyongereza eno twategeddeko oba tukibadde kimanyiddwa bulungi nti mwe mulina ekisaawe ky'ehoima nga tubiddinga mu pamoja bill okuteekateeka Africa Cup of Nations 2027. Waki enteekateeka eno yabadde esimbirwa ekulu? No, of course, era nebaza nnyo Honorable Ssemujjunganda yabuuziza Musaasizi nti eggwanga lwaki mulifuganga kiyosiki? Eggwanga basajja balivuganga kiyosiki kuba toyinza kuŋŋamba nti oleeta ennyongereza ya buwumbi 288 mwe muli ebyo. Of course babireeta, but tubuuza kimugamu akakitegeera era nga budget, remember, tubuzeyo just omwezi gu mwezi gwa mukaaga tuyise embalirira eneeteekebwe mu nkola mu July. Can't we wait just 1 month ebulayo, then nemulirizi nemuziririzi nga mu first quarter eya July? So ebyo olumu bye tugamba nti eggwanga tubenga tulemenga abavuganga kiyosiki nga abavuga amakaaga fe tubimanyi birungi Blood Bank nga ebabirese, but tubenga tweteekateeka nga tulina okweteekateeka okumala. Okay, tweyanziza nnyo Honorable Allan Mayanja Ssebunya mbaka wa Nakaseke ya Masekati mu Parliament. Honorable, nga tumuvuddeko ne tweyongerayo n'amawulire gaffe amakungunte kati ate ye Katikkiro wa Buganda Charles Peter.